Njagala kwanirizaako pulogulaamu National Agenda akawungeezi ka leero nkubuuzaako yonna gy'osinziira okutulaba ku Urban TV. Nze Terakaya, tugenda kusenvulira ddala okuva kaakano paka essaawa zigenda kubeera mukaaga ez'ekiro kya leero. Pulogulaamu eno olunaku olwaleero tugenda kusimba amakanda ku nsonga eringa emu. Obulyake, buli bw'enguzi, bwe busi obukyafu mbekedde mu ggwanga, kiki ekinaakolebwa okubulwanyisa. Olunaku olwaleero ababaka ba Paalamenti, akakiiko akateekeddwawo okunoonyereza ku nsonga z'amabaati, kaliko baminisa bababuuzizza ebibuuzo. Ow'ebyensimbi agambye nti akyalinayo n'ebikumi ebisatu, baba aba agaagala amubuulire, ajja kubanga agamutwalira. N'ebirala bingi ebibadde bigenda mu maaso. Munnamateeka Mwami Nalukoola Luyimbazi Kanso, babuuzeeko ssebo. Bassebo ne bannyabo abatulabe. Ndi musanyufu nate okulabikako wano ku Terefayina Urban TV. Mbadde nno nduddewo. Obadde oludde? Naye kaakano laba ate bwe nfunye omukisa. Yes. Ne ndabikako ne ba honarebo babiri. Honarebo Kiwanda. Yes. Ate noona avubutuka eri mu bizinga. Mu bizinga. Nsanyusa okulaba nnyabo. Emmeri yaabwe baagitutte giddaabiriza. Mubazza atya? Bannange baine amaato gaabwawo amalala bannange ennyanja naye katusabe embeera eyongere okutereera. Nsanyusa okulabako honarebo oli twali tusinkanyeko nandeka ne njogera naye ndowooza n'olwaira ajja kundeka njogere naye olwaira ondabazza atidde nnyo nnyo alabika oba olw'okuba abantu be bakuttekutte ku bintu by'abantu b'eggwanga lino kati muli mu njega abantu ba honarebo Kiwanda nti ensonga ze tuzze okwogerako bya bulyake obulabbayi obusibira mu bbo obw'engeri ng'eyo obuli bw'enguzi lwakuba emirundi egisinga abantu basoosowaza buli bwa nguzi naye kisukkawo nze ndowooza bandi buyisenga bubbi omuntu okukwata ekyo ekitali kikye n'akitwala newankubadde ng'alina bingi kyewuunyisa bwe tunaayingira mu nsonga tunaayogera. Mbasuubira nti nno banakkiriziganya nange ababiri bano ab'ebitiibwa bwe nnaaba nga nnina bye njogedde nga ddala bya nsonga. Ndowooza nze omu ku abo abasinga okukiikirira abantu ba bulijjo kubanga bano ba honarebo. Ate nze ndi muntu wa bulijjo atalina bitiibwa nga bo abalina obuyinza naye nfunye omukisa okulaba ku honarebo Kiwanda omulundi omulala. Ndowooza nti alinaana nnyo kyeyamaani waabwe owa NRM bw'oba ozzeeyo. Nze no nina endowooza nti olumu mubeerako awo nga munyumyamu ayinza n'okutuma nti Kiwanda mpeereza akakalaamu kange ako. Gwe tasobola kutuma. Wati ati tosobola gwe kozesa luli olugero. Enjogera y'Abaganda nti atuma omukulu tamagamaga. Kyeyamaani bampeereze ku kakaawa. Nze mbadde njagala kukusaba. Bwe muba ofunye omukisa ng'omulaba alinamu okusekaasekamu awo. N'omugamba naye ow'ekitiibwa. Lwaki totangayo ku basibe? Munnaku ezimu abakulembeze abalala babikola. N'ogamba waliwo abasibe abasobola okukola ki? Okuteebwa. Bwe muba muli mu kujaguza ezo ennaku ezammwe ffe olumu ze tutajaguza. Nga tarehe sita n'endala. Lwaki temubaako abasibe be muta? Ne baddayo eka naddala abo ab'ebyobufuzi. Kisoboka ate nga kisaanidde. Ate kisobola n'okulongoosa erinnya lya gavumenti yammwe. Ekifaananyi ne kiwooma. Naawe pulezidenti wa Uganda Jeno Museveni bw'oba ondaba wabeerengawo abantu boota naddala mu egyo emisango ng'egy'ebyobufuzi n'obuntuntu obutonotono obuli awo. Abantu ng'abo mubatenga baddeyo eka babeere n'abantu baabwe abamu baabonerera dda. Okusaasira obwenkanyi obukolebwa Jeno wa waggulu bannange buvuga nnyo. Nze nkubuulira obwenkanyi obukolwa omuntu owa waggulu buwulikika nnyo ate butusomesa nnyo ffe nga bannansi. Ekyo kye nkusaba munnange bw'olabanga ng'aliko akamwenyi awo ddeeta ekirowoozo ekyo
Oinza no chitwa ala no tanjo gira konze sifudeo. Njagale nse. Ayo. Ayo mleke nawe na yali mbeni Ayo mleke gwe ndabye zengambe gwa mumyu kawoli. Mchibina cha mwecha chachi lakala. Yali muyo muwa magezi atene ya Ayo muleke atena mulabula njitogenda kwe kulubeseza kubali kati ya bali na babbi ba mabati abalowoze mu kuba babbi ba mabati olya nabo otabe waliyo wakana Hoyo tawulira Bwana kuzeko Mwanyi na zona atutandi kisiza mwonseko. Njaga lukwe baza abakuluba Urban TV, abatuchazi zolo walero. Na tenkomyo era mchizimbe chechimu okubuza kubana Uganda. Nokutesa kumusonge ezimu ezibaluma. Ezibade zibabo biyo mtuwe. Ebisele ebisinge bintuwe mtu biyogirako. Ebimune ebikolebo bilane, ebitakolebo. Na etu sababi, tubanga tuogede konga, dabi amba banna Uganda. Dala omuntu oli asokeru wako, bikolebo engako. Kubanga yene oboli yao engeri ya muje tuyinzo kuyambako banna Uganda. Kufuna obwenkanya mumbere ya mwobe endala. Njaga lukwe bazaba nakalanga la abaliko. Sobola kubera bila kubanga. Bebanfude chendi oluwa lero, mweba lenye mweba lile dala. Neneba za, nechitange. Sigenda kumwela bila Father Walusimbi. Yali kwewa wesaza. Naye kyemmanyi kwali ate tali bulungi naye inshallah ajja kutereera era njagala n'okwebaza abo bonna abatubeereddewo mu bye tukola kuba emirimu gino gye tukola si myangu egy'obubaka ne wabeereyo abantu yo ku ground abatuyambako ku mirimu tubeebaza obuli bw'enguzi sigenda kubwogerako kati kubanga ndi mukweyanjula kubuuza ku bantu naye omugana ngono mwanyinaza alina kansomosimye mpulira nfa naye kaninde etani yange njogereko ku nsonge webalena ne Richiwanda se babuuze ku bbanga libadde ddene waw abatulaba abani mbalamusiza nange njja okwebaza Katonda ate atusobozesa olwaleero okujja tusinkane kugere ku nsonga enkulu mu ggwanga kitwa National Agenda. Anani yakola za management ya Urban ate mpadde omukisa guno okujja okwogerako gyonna. Naye okusooka nze nsooka okulamusa ennyo ku bantu baffe abalimi. Piriyo gye tulimu yakweteekerateekera season. Eggwanga ya Korea Uganda n'eggwanga erimu ku mawanga amatono ennyo agalina seasons ebbiri. Sizoni eno etandika mu mwezi guno. Egenda paka mwezi kuna wakusatu wakuna wakutani mkube yotewa mpangu nyo mde mkuba ili etandika mungumu nana mwamena wakumbu nituka almost January almost December kumikuma malako kitegeza ntuina okusiga mbabuchari ayetu ino okusiga ensigo ezangwa kwa mba dengeze ko matundiro gensigo manji na yeye amatundu ganaga tuyamba ko negatuwa magezi nsigo jitwetaga okusiga enyango kalu nakulwa mande onakulwa mande Monday Tuesday Wednesday nja kuba mu byale ebimu nja kubera ko side ze kiboga nja kubera ko side ze mtiana nga tu nabakulu banabamu abaine nsigo zine enyango ate kubbe ya wansi ne nabatunzi beddagala line dikozesebwa herbicide selective and non selective herbicides okutuyambako kuba ntusobola okwata sizoni nekyo ensinga okukubiriza ggwe omulimi kwe kumanya nti sizoni eno eba nnyimpi twetaaga okuba nga tukola mu bwangu mujjukire paza fesatu we intend to do high production okukola ennyo okufunamu ekinene tunuulira obunene bw'ettaka lyo nakikyo olina okukolerawo tumala gakolola okuba nti kayasimbe kalitunsi nawe alina kikumi ku kikumi kosimbewo kalitunsi olina okumanya biki byosobola okukolera awantu wo watono wanene wafaanana watya number 2 productivity ojja mu kyenkana ki limango manyi tunuulira in terms of quality and quantity ojja mu kifaanana kitya twetaaga okuba n'emmere tumala awaka twetaaga okufuna n'emmere gye tutunda totunda olw'ensonga kiri accident emmere yafisseewo kantundeko olina okigenderera mu kutandika okuza nti nsimba naye nsimba kufunamu yakutumala awaka and lastly
ye profitability okufuna ko mwetaga tutagabana afa okusoma twetaga okubera obulungi mu nsi eno mwetaga sente twetaga okuzimba ebifo bya amasinzizo twetaga okubera mu bulamu obweyagaza. So the best way to do that beranga chokola ofuna mu sente tochikola olw'ensonga wakisanga jjajja wakikola kikole ngoma zo kibala teeka ku kibalo bono mala okubala manya ng'okwata enkumbi yo katika ojatukuza nti nkumbi ku bega manya one kyenkola kyekyo nfunamu kyenkana ki bwe ntoolako nfunako okusobola okubeera mu mulamu guno tubaagaliza okola programu ya kolo tweyanza tweyazege olwaleero prime minister alina baasekeredde bayise abayeekera enkulaakulana ababadde bagamba nti yeenyigira mu kigambo ky'okubba amabaati naga nti yagaba ofiisi ye yeegaba nti ateera n'ababaka okuva ekalamujja kye bandikoze kugenda bugenzi balabe ng'amabaati emitwalo 8 batwala ago bave mu ddoyidoyi nti ate prime minister naye yabeera mu lujejemu lwaba ensonga y'amabaati. Mami Kasaija agambye yafuna amabaati 75 1,405 yagagabira amasomero n'abali mu bwetaavu kaakati nga wasigala w'amabaati 300. Bino nno byajja mu mbalirira yali ey'obuwumbi 35 okujja abakalamojo mwalimu okujjako abakalamojo emmundu tulaba waaliwo ateera n'obuwumbi 1,309 n'obukadde 10 okubagulira emmere n'ebifaanagana bwe bityo. Minisita w'ekalamojja yaweebwa amabaati 114,500 bw'abadde mu kakiiko akakulemberwa omukyala Jessica Ababiku ayogedde ebigambo bingi n'agamba nti amabaati waliwo n'enteekateeka ate era endala ey'okubanga bagenda kuweebwa amabaati ebitundu ebikyasigadde. Mu nsonga eno yonna olwaleero ensonga y'amabaati yeetambula. One, waliwo okula bannansi balaba obutali bwenkanya nti omuntu teyanditutte baati lya mukalamojja. Oli bw'agamba nti nze baalimpa bankubira bukubizi kasimu ntwale hiigwe otwala ky'otomanyi kwegamba. Nakyo kibuuzo. Minisita bw'agamba nti nze abandeetera ne mu lujja gakyaliwawo bankubira bukubizi nti waye kima. Amakulu gaakyo nti bakuwa ky'otolinaako na mugaso. Bingi ebiri awo. Two, akakiiko paalamenti oba sipiika ke yataddewo kanaaba n'embavu naye yennyini ezimuyitanga naye yafuna 500. Tusuubira w'akakiiko ako kukola ripooti neba ey'obwetengerevu bandi kyalina amaanyi baba naaba n'amaanyi agamuyita. Waliwo olumu ebinyumira nga pulezidenti alina okulabikako mu kakiiko akamu abagenda omubuuza ate ne bamusanga eri mu makaage entebe kati akakiiko kano oba ne sipiika kanaamusanga mu ofiisi ye okumubuuza byali bitya. Onalyoka nsooke ewwo obadde n'akakusiiwa ennyo. Ensonga y'obuli bw'enguzi batera giyita corruption. Kakati corruption ne luba ng'oluyimba era abantu baffe mukyalo bw'ogendayo n'oyogera corruption babanga abalaba akayimba title y'oluyimba nga balindayo kavaasi ka chorus kubanga kati kyafuka kya luyimba. Nga mwanyinaze bw'agambye nti corruption obuli bw'enguzi buli bw'ogamba obuli bw'enguzi obanga sugar coating osize kasamona osizeku kasamona kungulu naye tukiyite bubbi. Bwe tunakiyita obubbi abantu bajja kumanya ddala nti bubbi naye tuyita bali mbu buli bwanguzi kitufu buli bwanguzi naye tuggyeyo ekintu ddala ekikolebwa eky'obubbi. Pulezidenti w'eggwanga lino we yali alonda baminisita we yabalonda yavaayo n'agamba nti yeeyambisizza Bayibuli ng'ayogera nti Yesu bwe yali alonda yagamba bano abavubi the fishermen kati n'agamba yalonze ba fishermen and women kakati nze ndi muvubi nkikirira abavubi bwe mpulira nti bano be bayita abavubi abami n'abakyala benyigidde mu by'amabaati
okutwala amabaati agataali gaabwe. Ekyo nno nze ndaba kiti obwola erinnya ly'obuvubi. Kuba omuvubi tabba. Omuvubi agenda mu nnyanja n'avubayo byennyanja ye n'akola ki? N'abireeta n'abitunda. Kakati bw'oŋŋamba nti nno okompeyaringa oli omuntu ono atutte amabaati g'omuntu oli owa wansi oba atandikirwako ku muvubi, nzaawo mba nti oboddwa ng'abakiikirira abavubi. Naye kye njagala okusooka okubategeeza nga tuzzeeko emabega corruption alina history nga tuzzeeko emabega gye byatandikira tukimanyi ne mu Bayibuli yalimu. Naye mu Uganda wano tuzze tulina bye tulabako ebya corruption. Katugamba tulwanyisa buli bwanguzi naye tebi kizibu nnyo okuvaawo. Njagala ojjukire mu Paalamenti ya mukaaga ey'omukaaga, the sixth parliament. Bagoba minister yali Jim Muhwezi ne bagoba ne Kiveidinda kati omugenzi. Kati ekyagobya Jim Muhwezi fenna twakimanya nti yali yeekobaanye naani n'omusuubuzi omu muguwe yali omugundivu ebiseera ebyo ku sendeza byali bya Orient ebyo yali Mwami Sudiru n'agobwa mu Paalamenti. Nekiveidinda yagobwa nga abbye liita 10 ez'amafuta n'agobwa mu ki? Mupalamenti nga minisita. Kiveidinda yakkiriza n'arizayininga. Ziizaawo. Liita 10 ye n'akola ki? Zagenda mu kulima engudo ewaabwe Bugweri. Kakati Paalamenti yagoba baminisita abo. Naye ekyewuunyisa mu Paalamenti ey'omusanvu yedda ku be bamu be yakola ki? Be yakomyawo. Naye kyali kigambibwa nti oli gye muwezi yabba obutitimbe bw'ensimbi empitirivu. Oba kale yabulankanya. Kakati omwami y'omu gwe baatadde mu kitongole kya security ekiweebwa ssente nga Paalamenti yezikiwa nga gye bayita classified budget. Classified budget nga ssente ezo ffe tetulina nazimanya bannayuganda. Temutunulayo. Temutoyina tunula mu kittavu. Y'oli gwe baali babuusabuusa ku luli gwe baali batya nti yagira ssente. Kati ate baamukwasiza ekittavu kye tutalina na kubuulirizaako yakirimu. Kakati ye muntu omu. Omulala yali Mwami Sam Kuteesa, oyo Mutunduza mulwadde bambi. Omulala yali Mwami Kiveidinda, yafa. Naye yafiira mu corruption. Weyafiira ng'era abadde mu system yaki? Ya buli bwanguzi. So obuli bwenguzi g'amazima buyina roots, tebusobola kuvaawo. Wetwogerera baminisita abagoba mu Paalamenti be bakola ki? Bebaongera bebawa. Ekirala, proposals ze tugoba mu Paalamenti nga babaka ba Paalamenti oba balese budget supplementary ne tugigoba ffe tugamba naye da project eno tegenda kukolebwa kubanga tegenda kuyamba bantu be tukiikirira, egenda kuyamba basekinomu. Era ogenda okulaba nga gye bakomezaawo mu supplementary nga twayisiza budget tebiriimu. Supplementary gye bijja kubanga Ministry of Finance eyina discretion ku sente zino 3% ne basalawo bo. Kakati ekyasudiru twakigoba era ne kikomawo. Ogenda okulaba nga y'embeera mu gye tutambuliramu. Ekyennyanja kivunda kuva waggulu. Nze nkugambye ndi muvubi. Bw'ondeetera ekyennyanja mu luvubi tugamba kiba kiduze. Ekyennyanja ekyo ekyonoonese kiba kiduze. Kakati bwe kiba kiduze kitandikira ku mutwe endaka. Njagala oyige oluvubi. Kubeera oli bw'oba ogenze okigula osooka kkebera mu biviiri bw'oti obikula. Mu biviiri biviiri. Eri mu luvubi tuziyita endaka. Ndaka. Bwe bibeera bimyufu bwe biti nga birimu omusajja biba bikyali birungi. Naye ekyeruyeru kino. Kino ekyeruyeru system bw'eri. Ekyennyanja kiduze. Bwe kidduga kyekigeza waggulu wafu. Neno wagenda tandika okukola ki? Wafudde. Kakati ababbi abali mu Uganda tubagoba eno ffe mu Paalamenti ne tubagoba emisinde naye bwe badduka balina omugongo gwe beekwekamu. Kakati ffe ne tukuba amayinja ne tukuba nga balina omugongo oguliwo ogw'ekyuma gwe beekweseemu. Tetusobola kubafuna ne bwe tunaakola tutya. Era tugenda kukwata embazi zaffe, tukwate amafumu gaffe, tukwate amayinja bye tubadde tubakasugira tuddeyo tutuule tusale nako tulinde omukulu w'alisala wakole ki olulala. Omukyala Betty Kamya wano tujjukira ku lunaku olwo lwe baatambula nti balwanyisa ki
obuli bwenguzi naleta enkolera ya lifestyle audit yajija yajeola mu Kenya nga bino byetutambula nogenda mu ko nogenda nolaba ku kibaita benchmarking nolaba enkola nga bwekola eri e Kenya oba e Sudan oba nogenda mu America nolaba eri kikola kitya nokireta wano mukazi watu najja ne idea yeyo ya lifestyle audit nga bagamba nti nakimuli bw'aba afuna obukadde bubiri omwezi obw'omusaala kyokka ng'alina ebizimbe biri mu billions and billions of money ajja nnyonnyole afuna obukadde obubiri omwezi ekizimbe ekyobuwumbi omusanvu yakijjeewa yali statement yakajijja mukama bwati weze nagana abogola nagamba nvira ku babbi bange ne bweba kale sagala ojja bakanga bazitwale ebweru kasaba banga bazibbye ne bazisiga wano ekiri okke kati ekitegeeza ekitegeeza y'omu ku bawagira gye bayita corruption omuntu bw'otugamba nti olwanyisa obuli bw'enguzi oba obubbi mu ggwanga ng'ababba beekweka mabega mu mugongo gwe oba tolina ky'otugamba kakati waliwo bano bambi abataasobola kwekwekayo bali mu kkomera kati nga Kazinda ali mu kkomera yamayinja gamba paka muki mu kkomera so ekitegeeza nti tuyina omulimu munene kukyusa mu sisitemu era nga mwannyinazi bw'ayogedde bwagambye era mwannyinazi ono nti atuule n'omukulu oyo amugambe bwe kiba kisoboka awummule sisitemu yonna obuzibu buli awo nti abali b'enguzi ababbi ababbya ssente ya munnayuganda balina shield balina ekibabikka wano bw'ofuuka IGG omuntu yenna alwanyisa obuli bw'enguzi bamugoba misinde oba mujjukira abali mukomo mu economic economic planning yali waliwo Romushana Charles Romushana aliruddawa otasobola nakudda ku main oba bali yali muntu abazi bamugoba dda sirowooza nti ayisobola n'okujja n'asaba ekifo ky'omubaka wa paalamenti n'akifuna kubanga bamulwanyisa olw'okuba yalina buli bateeka kati ba IGG ababaddeko waswalule aliruddawa oba okitegeera omuntu yenna gwe bateekawo okulwanyisa obuli bw'enguzi ate gwe balwanyisa ojjukira omwami gwe bayitanga Ted Sezikyeye yayinanga magazine bagiyitanga Uganda Confidential oyo yawandiikanga ku buli bw'enguzi nga jjayo buli kamu bwe bamugwamu ne bamutega akatego kati aliruddawo so buli muntu avaayo bwebale nnyo yafa naye enfaaye so kati buli muntu avaayo wano e Uganda okulwanyisa obuli bw'enguzi abazizza musango n'abagezaako era ogenda okulaba n'agamba nti waliyo big fish gw'ogenda okulwanyisa obuli bw'enguzi osangayo ekyennyanja ekinene nga kikulemesa ng'okoma awo so kakati Uganda gye tulimu twetaaga kutereeza kujjawo ekiganye otherwise ne bwe tunaayogera ne tujja ku TV ne tuwoggana ne tugenda ku radio ne tugenda ne mu parliament ne tubagoba era bajja kudduka nga bakomawo wali ogobyeko ku nsenene ffe twalinanga ebibangirize yewaffe ebukasa nga tudduka ne tugoba ensenene zino ezipaaluuka mu musana ezo kubanga ensenene olina gikwata ku makya naye zino bweyingira etteete naye kakati waliwo zino ez'essaawa omusanvu awo ffe ng'abaana bato twagala nnyo zigoba ne tu naye ng'osimbakwemu kati wali ogobeko ku nsenene n'ogigoba kati oba nga agenda ogikwata neebuka neekugwa ku kyenyi bweti kati bwekugwa ku kyenyi ate oyagala ogikwata ng'ekolaki ng'edduka n'oba ng'ofiirirwa kyokka ng'ogigobye kakati bwe buli bw'enguzi bwetu tyo bwe tuli mu ggwanga nti badduka bagoba ogenda okulaba balina bepesaene badduka ate ne bafunamu ng'omuntu wa wansi yalinnyirirwa eddembe lye yalinnyirirwa mu buli kimu toyinza kuŋŋamba nti minisita aweereddwa amabaati agaali badde gagenda mu bantu n'agazza mu famire ye n'agagaba ate tebaswala tekubaako bigambo naye kagamba abantu tebakyaswala kati baswaza buswaza tetukyayina nsonyi ensonyi zaalagawa minisita omulamba edda waaliwo minisita baali bamuyita John Babiha
1967 to 1971 gwandoza Obote Minister Obote yali minister vice president thank you at the same time mumyaka ena yazimba ranches za Uganda ranch chichimu amalundiro nateka munente obaye bisoro naye bwe twogerera ezisinga za tundiddwa Kukoli ya mvubika nkuongere information. Yekaleta mputa wano. Yekaleta mputa ne Victoria. Mumulembe gwani. Na yeye mumiake na jokabu ejit. Yasobola okuzimba. Nateka mune bisolo. Obaya bijawa samanya. Ne mputa jetuli olwalero jenja gale. Nyukwete chinyanja chetimu kubye nsingo kwa gale. Omwami omumulembo ogwe. Nino nyevamu yesingo kubye yebe. Uwe bale nyo. Na yewe tuwa gerera. Ba minister abali uwe baita ba fisherman. Daba bibali mabati. Eh? Ranches zitu ndidwa ziwedewo. Ebisolo babi jemu, babi tute. E mabika kao tuwali kiluhula angatu. Komitiri ange yagwe kao chatu inabye tulambula tuwa galo kulaba. Waliwo ranch emu nga eriko square miles 2 n'ekitundu. Na yewe twogerera eyo ranch eriko square mile emu. Eri emu n'ekitundu waliwo munene bamuyita bashaija yajiwamba yali yajiwamba ne bakubane paka bagena mu koti. Koti nesazamu. Nere takateri manna kola chi. Yeye yali afunye n'ekyapa chayo. Webale yafuna ekyapa chayo. Kakati newebuza banabamu wechapa baita bakola ki baita wokumuwe echapa eche chali echichamu koti bwechikwashinga nechitazamu ettaka era likyali lirye just kubanga gundi afande tanalizayo so kakati bino betuogera looks like we are wasting time tulinga abali mukuzanya mu obuzanyi ne system bwetachuke kuva waggulu tugenda ku obuli bwenguzi bitugenda lukubamu negundi negundi bajita batya remix kanso ebigambo biwulira mbiwulira bwotunulira ekintu kino tutunulira ekyama bati kyangu nze ekitwala nti kyangu naye bwotunulira ekigambo bukenuzi buli bwanguzi ate bakugamba bwogenda mu government z'ebitundu ekiriyo kisa kinegula procurement ekiriyo nakyo kizibu nnyo kifumba mutuku ensonga eno ogikutovaawo akati waliwo bwomayimu eyo ku ssettendekero gye nasomera Makerere nze omu kwabo abaakubaganyanga ebirowoozo ekisebo nga ndi mwogezi lusiriiza ntamu naye nzijukira ebimu ku byayogerwanga bannabyabufuzi beeyo abato bagamba nti obulyake bwatandika kuva dda era ne bagereesa nga bagamba nti ne mu kukomerera Yesu ku musaalaba omusumaali ogumu omu yagukuba ensawo n'agenda nagwo ne bamukomereza esatu newankubona era nti amagulu bagatippa bwe bati naye nno nze sikkiriza nti Yesu baamukomerera ku musaalaba naye ekyo nkireesi okulaga ngeri ki gye boolesaamu nti obwo obulyake obubbi obukenuzi n'obulabbayi byava dda wano mu ggwanga lino obadde oyogera kwaka ak'omusumaali yasera nakanoli yakaleeta kakusaagirira mu ddiini eyiyo gy'osoma ali oli agamba nti obuli bwenguzi banange bukyase musajja n'omuwa olupande lw'empale nakusalira empale nga kampi bweka yali agereesa kuba kuboko b'enzikiriza yamu Obo oliawo yote ya manya lwache bambi. Uchiche chilie mabiga wache. Obo oliawo. Ero mkwee kwee. Kwa mkwee chikiri li za mwote. Chiri chiri ale chobu na chikiri za mwote. Tute ya komi li. Na hivu anu mguanga lino. Omanyi febetupe la mkoti waliweche bayita judicial notice. Koti wabela wechi ntunga chari wone chimanya. Nti kyo kimanyikiddwa bobojja boba weetaasa ng'oba okyogerako aba ekitiibwa omulamuzi nali sisobola kuva Luweero kudda Kampala
mubisere bya lukumulu enda chinana mugumu okutuka chinana mumukaga olwolutalo koti nega o chitufu mu Uganda wali wolutalo mubisere ye judicial notice kati olwalero mugwanga lino kumpi tujula okubanga mumbalirira yaffe eya buli mwaka tubaako omuwendo ogwesalira gwogwe tuteekawo ne tugamba nti guno gwabwe kubba kubanga obwesedde obutaka wansi wabwesedde 10 trillion butwalibwa ababbi mu ggwanga lyaffe buli mwaka gw'ebyensimbi financial year nga kimanyikiddwa nti buli lwe baleeta ebitabo ng'amaze saba balirizi wa gavumenti okubala akuwa n'agamba nti guno omuwendo gwaliibwa buliibwa kyokka ekyo tekikolebwa mbu olw'okuba tetulina mateeka tulina etteeka baliyita Anti-Corruption Act lya mwaka gwa 2009 lirambisa ebyo byonna byonna ebyolesa obulyake obulabbayi obukenuzi lituuka ne likugamba nti waliwo ne kye bayita nepotism ne sectarianism nti ebyo byonna bikolwa bya bulyake na bulabbayi nti sectarianism singo gwatudde mu ofiisi obaako ne byokola nga bigenderedde okuyamba abo ab'eddiini yo oba eggwanga lyo nga kwekoke weesigamye ekyo ekikolwa ekiba kikoleddwa kya bulyake nepotism kwe kubanga ebyo byokola okozesezza amaanyi go okusobozesa oyo akulinako oluganda abeere ng'afuna omulimu temubirabye nga paalamenti etaganjula ensonga mu NSSF NSSF saga tewagiraba omusajja ne bamubuuza nti njagala kakati otubuulire ono sisitawo n'agamba oyo kituufu ate ono ono naye kituufu ate ono oyo nedda ate ono nga bali mu dipatimenti emu kyogamba tonantegeera bwe ngamba sectarianism waliwo kye bayita influence peddling okubeera nga waliwo omuntu omu gwetera kaya gw'oyagala yaba afuna omulimu ng'okozesa ofiisi yo ng'ogamba bali oyo gwe njagala agufune ebitongole abantu bafuna omukisa okuteekateekera okulya nga tebannafuna na mirimu olw'okuba nga oyo atudde mu kakiiko akasunsula agamba ono agenda okuweebwa emirimu nti nga sinnagukuwa sooka ompe miliyoni aga omulimu guno gw'ogenda okulya osente ezo ogenda zijjayo mu myezi oba nga mukaaga kubanga boonaokolera bajja kubanga nga bakuleetera gwe kuba akafaananyi ng'ekitongole ekyo tugambe nga kye kisunsula oba abalamuzi oba abasomesa oba abalala bonna ogenda kufuna ani anaatuula mu ofiisi ng'okuva ku ntandikwa atandikiddeawo n'ono alonda agenda mu paalamenti agamba nti sooka ompeeyo ku ssente ndyoke nkuwa akalulu era naye gw'ateeseteese agende mu paalamenti ateeseteese mu lyake mulabbayi kuba alina okukuŋŋaanya ssente ze alyoke ateeketeeka oludda olulala bw'aliba akomyewo asaba akalulu era gwe yamusaba 2,000 leka mutawaanya ng'ali mu kisanja kye kubanga kaakano ali mu kukuŋŋaanya ssente kuba akalulu ko kaakutunda ssebo n'ennyaba ndaba eyo kankutegeeze butya bukenuzi obulabbayi obulyako obuli bw'enguzi bwe butandika butandika mu kiseera awo omwana we ali mu kibiina ekyokuna pifo bw'ajja n'akubuulirako nti taata neesimbyewo okubeera nga yenza akulembera bannange mu by'obuyonjo sanitary prefect n'osanyuka nnyo n'ogamba omwana ono agenda okutuleetera ekkula ewaka n'ogula omukebe gwa swiiti n'omugamba nti genda owe abo bonna banna abalina okukulonda ng'obawaka swiiti obamatize basobole okukulonda olwo nno oli mu kusiga oli mu kututeekerateekera eryana erigabi ly'enguzi erirungi ennyo awe butandikire obubbi obulyako obulabbayi bano aboolaba bano ababbi bano abaliwo kaakano gw'otunuulira n'olaba nga omukazi anyiridde nga ddala asaanye okuba nnyazaala we omulungi naye ogenda okuwulira nga yabba amabaati n'agawa abantu be bannyina ne bamaama be bagende bagatembeeye ne weewuunya abo baba baava dda mu buto omwana anaaba omubbi abba ekikebe
ogenda okulaba ng'amagamaga bw'ati ng'akinyaku labba ekisiimuula omuntu kubanga gwe kiki ekibagula minisita okugenda okutwala amabaati gwe ddala bwana kaayo olinayo sente z'omanyi ez'obwereere n'obeera bubeezi awo n'olaba nga ddala ofunye ekyobugagga n'otabuuza bibuuzo nti naye kino kizze kitya minisita nga musajja mukadde ng'era olaba amaze ebbanga ng'afuna ebintu naye n'asanga nga bamuleetedde amabaati kaakati ate kankubuulira ekimalamu amaanyi waliwo kye bayita conflict of interest kwe kubeera nga kino ky'ogenda okukolako okusalawo okirinako akakwati gwe kennyini mu mateeka olina okwerangirira nti sijja kusobola kuwa kusala kulungi olw'ensonga omuntu ono aleeteddwa wano mukoddomi wange nabwe kityo nsaanye okwesonyiwa ensonga eno kaakano olwaleero bwe wababanga abo abasongwamu kuliko abantu nga aba prime minister ba speaker katate ne bamala ne bagamba nti ate abamu ku abo abasaale mu nsonga zino ye parliament ng'ekubirizibwani speaker ebuyonaani bwaguddeyo akabenje k'eggaali z'omuka akabi ennyo minisita akwata ku nsonga ezo amaze okulekulira olw'akabenje ako akaagudde eyitale minisita w'ebyensimbi treasury yalekulira olw'okuba emmotoka ye yabbibwa ffe wano tulina minisita ayogerwako ng'amabaati agalina okugenda ekkalamo gye wali abayiniki abeeri enkuta gasangiddwa na baaluganda lwe nga kuliko ne maama we n'abalala akyalemedde mu ofiisi atudde omu kati abantu ng'abo tolaba nga beewuunyisa ezo tolaba nti nsonga zimala bumazi lwaki oyagala tumala okutwala ku musaalaba ng'okoze ebikolobero ebyenkanidde awo kakati olw'obutaba na bantu abo abasonyiwala ng'ate tulina n'abo abantu baabwe ababawagira kuba njagala okubuulira mukulu kaaya mu nsangi zino munnange bw'oddayo ku kyalo kyewammwe nga wafuna omukisa ogubba mu gavumenti n'otabba abantu b'ekitundu kyo basobola n'okukuboola baagala omuntu akomewo kuba tewabba bakuboola bagamba laba essiru lino baagala okomewo ng'ovuga emmotoka ennene erina omupiira ng'ogwa tulakita olwo ne bakwaniriza ne bannaddiini abategedde obulungi nti zino essente zozze nazo wabbanzi be bazifuna era mu kabbo waakiri banaaziwa omukisa ng'abantu abo basaanye kuboola anti tuzikuŋŋaanye zo teziriiko ki tetufuddeyo wadde azireese tumumanyi nga mubbi mulungi tuzikwate tuzifune kyokka ate n'oyo atudde waggulu mu kifo ekyoku ntikko naye n'abanga atuliddemu olukwe era ky'ova olaba eyawummula eyali kalondoozi omukyala munnamateeka Irene Mulyagonja yagamba nti buli lwabanga alina ekyennyanja ekinene kyakutte kibulira awaawaawo mu State House kale nnina ebbeetu okukyogera kuba mmanyi teri anansingisa kale bule olw'okuba nga eyakyogera y'oyo omulamuzi nabwekityo tulina ekizibu nti ate y'omwoyo yamala n'atondawo era obukundi obulala ndi kakali tulina wano akabinja akalwanyisa abali ake n'abalabbayi mu State House ng'ate olina ofiisi ya IGG lukiki ky'oba oliko lwaki ofiisi ya IGG togiwa obuwagizi bwonna obusoboka sente ezisoboka bwe babaawo kye basonzeemu kyongeremu amaanyi tufune ababbi abo baswazibwe mu ngeri y'emu nga bw'olaba ababbi b'enkoko olwaleero abo bonna abo baminisita abo banoonyerezebweko nga CID babanoonyeeko babayingize kolokooni babatwale okyajjukira omusajja eyali minisita gwe baayitanga kabafunza ki nga bwe baamuyoola gwolowooza embeera yasigala kyekimu abantu abo tubeetaaga babatwaleko ekolokooni gubeere gwa nnamunkukuulu kibeere nga kya bbeeyi nnyo omuntu okwetantala okubba ebintu by'omunnansi naddala omuntu omukalamojja omubbako otya ebintu bye ng'oli mugagga wasomana nnyo abamu balina ne zi PhD abamu tubadde tubeenyumirizaamu nga tulowooza weewaawo weewaawo kakati njagala okutegeeza obulyake n'obulabbayi mulimu ne kye bayita diversion kasita okwata essente
ezabadde ez'okukola oluguudo naye n'ogamba mbu naye ndabye ng'oluzzi lw'ewaffe luli bubi nnyo n'ensalawo zikole oluzzi munnange oli mulyaka awedde emirimu eyo ebeera diversion kimenya mateeka bingi nnyo nnyo bw'osoma anti-corruption act naye nze neewuunya oba abantu abo bo tebagisomaako ne balaba naye gwe ali eyo atulaba owa munnansi tolowooza nti n'ababbi bano baveeyo mu mmwe nammwe temulowooza nti mulina waliwo obwetaavu bw'okwekyusa naddala bwe muba mulonda abo be mulonda sukaali ono gwe mubasaba sabbuuni ono gwe mubasaba bye babaleetera ne mubirya ate ne mumala ne mubalonda nze mbadde ndowooza nti ono akuleetera sabbuuni aba akuwadde ensonga entuufu lwaki si gwe oba olonda kuba abaalemereddwa oyo yeesimbyewo nga ze gy'oli ng'alina ensonga entuufu muleke akumatize bumatiza bwe wabaayo omubbi omuguliriza akuleetedde ebintu ebintu ebyo birye buli bw'oba osazeewo obirye ng'olina obwetaavu naye bw'oba omugumu obulungi ng'osobola okwetuusaako ebyo by'aleese bimuziririra aswale mu maaso go naye naawe abiridde mala omukuba ekimmooni ogende olondemu oli eyaleeta ensonga entuufu gw'oba olonda ekyennaku bwe muba mwogera mugamba akalenzi ako kaleese ensonga nnungi naye ekyennaku bambi tekalina ssente mwekwatane ku mimiro wano ne mwekolozakoloza nga mugamba mbu muli bubi weefumbire amazzi onywe leka kusabiriza sooda ebbanga lye munaamala nga mubasabiriza lyebbanga lye munaamala nga mufuna abakulembeze ababi kansonga sinabagenda wa Honorable Kiwanda ebitongole ebingi ebitereddwawo gavumenti okulwanyisa obuli bwenguzi tebirina kyebikoze tebisobola kukola ebbanga lye bidimala nga tebirina kyebayita resources ebikola ebikola mulimu abantu mulimu ne ssente kati njagala okukuwa ekyokulabirako gwe bw'otunuulira ekitongole kya IGG ku bubbi obulabbayi n'obulyake obuliwo ddala kituukawa kale kankuweeyo ekitongole kya UNBS eky'emitindo singa otuula nabo n'akubuulira executive director omuwendo gw'abakozi baalina n'ebyo ebikolebwa mu ggwanga ebyokunywa ebyokulya ebyaki kizibubanabokubizinga bakaba butimba kizibu okusobola okuba n'obusobozi obwo ne IGG bwato bwafaanana n'ebitongole ebirala kyokka ate era mu ngeri y'emu n'eyo wansi gye tulowooza nti baali badde nga bayamba bangi ku bo balinga b'olaba b'okwata empisi n'ogiteresa ennyamayo kakati balyake biki by'otalabye mu district land boards biki by'otalabye mu local governments biki by'otalabye mu bitongole byewandyesize ennyo ekitongole nga ekya judiciary omuntu mwe yaligumidde naye ng'era embeera yeeyo abangi beekwasa omusaala omutono naye lwaki gw'okkiriza omusaala omutono bw'oba ng'owulira teguukumala ojja kusigala ngobba kankubuulire n'omusomesa asala ajja ne bamuwa omulimu ng'agenda kusomeseza eddakiika ana naye n'ayingira mu kibiina nga wabulayo eddakiika 3-5 lessoni eggweko abbye eddakiika 5 abbye eddakiika 10 bw'asomeseza eddakiika 3 obwo bulyake bw'oba owulira tosobole togendayo kakati ekiremesezza ebitongole tebirinaki resources Honorable Kiwanda sebundi owulidde submission zaawe zonna nziwulidde bulungi kiki ekiganye ani atakoze kyalina kukola buli muntu akoze kyalina okukola omululu negusooka maybe naayitawo n'okuyitawo maybe naayitawo n'okuyitawo kubanga nze nja kusookera ku nsonga y'omuvubi gyayogeddeko okosinga njigeregera n'ekyennyanja olunaku lumu nagendako ye Katosi obrother wange nenda omusajja yali avuba naye nga yali akozesa kano akaata akatono wano ku bbalibbali akenkasi katuyateekangayo bw'ati eddobu
ngajayo watu. Kwa banke chinyanji chine, ngadaba alwana nyachi jako na achizamu. Nadamu, nadamu, nadavu babu, ya laba nga mwaka tuntu nga kateke ni mundi yanga. Na chukoli miundi nga musamfu. Katupatuke ni kulukalu ni mubuza mkama wange. Kupi danda ugububa, nibi nyanji binene, wabizamu. Ato butono, obuteke ni mundi yanga. Chizibuchi, na mwana wange nine chizibu wakeyo. Akasepiti kemfumba mu katono. Katuwa kuwa akasepiti kemfumba mu katono. Ebe nyanji binini sila baluachi mbituwala. Kali ntuwala mubu tonu tonu. Gwenso wolo kufumba. Ndogo za tia igigi. Bwabe ilanga ebe nyanji binini abirika. Na abizamu. Eithi sepite inzo kubanga antono. Jetuino kuongera kubu nene. Oba secha ino kuwebu wa magezi. Oba nakaliri ya bikaliri. Oba na asalamu. Nebo chibu ilanga chibi nyanji chinene. Chicha dayo mumazi. Ataka tunoka teka mundi anga. Wate kukube wechizibu. Era ino kutunyumila lwachi. Avuba mvubeyo. Yo msa jori gwena laberi. Kakati. Echala. Tuina. Nzibaluwe jintu yenda ba. I think ne president ino kubiro wawza hako. Wechiwa. Of course. Bukuno nyeza kucha agenda mumaso. Na ye. Mini suizi ni za affirmative. Zine ngerije zifana na mwa abantu. Na abantu abo kubanga zina kuba localized. Okudilo wechiwa Mary Maria Goretti Chitutu. Nomufula minister wa Karamoja. Nga ino kuite bududa. Nga ulumu sabantu be bududa. Bafana na abe Karamoja. Nati kama bate mituwale ino beitano. Naga ise bududa. Nga nawe bududa ba mtu nuli debwe bati. Naga gaba. Tuina na program netambula. Nga nabantu abamu londa. Ba mtu nuli de. Nga nabamu na bakaramoja ba wama bati. They are even better than some bududa people. Enkea na akumawe bududa. Naga manaye munonde. You know, waluo akasera ketuwa abantu. Nga kazibu nyo. Kiba itobu weleza. Yes. Uweleza. Unzo chogera boto kaya. Singa wali wadeko mchinjaji. Kakati gwenoluka ngano mchala wakulaba. Noluko dayo waka na kavira kadodo. So, buweleza, but it cause abantu batuka kuleveyo, tetuli banji. We are not many, obasi banji. Look at ministries like Kati Bunyoro. You take namu yangu Jennifer to be the Minister of State for Bunyoro Affairs. Awa namu yangu wakole ya chinda chida choka choka. Reje tuwa tuongeliza ni mkwala ya Padishidibo Mekimoto. Represent Braba ayo gerako. Agante ateva liba kole ya rubuto. Teba kole ya atebo mkwale roo rubuto. Boba li walanyo. Bunyoroba ina oil. We have, you give Bunyoro an affirmative action. You leave Bukedi. Erava ntoba, what is the justification of having an affirmative action in Bunyoro? And not an affirmative action in Bukedi. Kakati, mumbereyo, namu yangu atunulabu hati. Nala wanga, naba antubali inga yamba. Ngatebo bali nabulu njiko, no kusinga hawa kedi. Ona rutuge na kusoka kumuramu. Nene, wetuko mauni na cheninga chentunuli lao. Nti, chandi badenga chabu funanyizibwa, okulonda minister. Agwira dala mchitundu echo wa mchitundu echo netso kitukome uogendo kutandikira.